Yes, PROJOURN media atemotuddwa olutalo olw'omukyala zubeeda kw'otadde ne Zahara totto lukyagendera ddala maaso era nga luganye okuzikira oluvannyuma ate olw'omukyala ono zubeeda okuvaayo n'awandikira ekitongole ate ekitwala bannamawulire oba kiyite ekya UCC obubaka ng'alangiriranga ate mwato bw'ayagala ekitongole kino kibeeko empapula eza Media Council wa mchala Zahara totto kwakolera emirimu gye era nga ayagala n'ekirala Zahara totto aveyo yetonde mu show eya anikati ate kwebyo byavayo nayogera nga ayita engoye ze yali ayambadde n'obukaaya bwe emizina era mu mbeera eyo omukyala ono zubeeda abadde mukambwe ennyo n'agamba nti oba gwaka ate mwato ayina making sure nti Zahara totto ne Sanyuka TV bonna betonda ye bamwetondera ku ekyo kye bamutuusizzaako n'agamba nti ye ttiimu kakaaya olw'okwambala akakaaya tekisobola kufuula nti ate mutu oli munaku nnyo nga Zahara totto bwe yabadde ayogera. Naye ebigambo bino byote byalidde Zahara totto yeeyongeredde ddala okubeera omukambwe bwe yatandise ate mutu okubanga amuvuma. Yavuddeyo Zahara totto n'akola post ku page ye n'agamba nti kino kye bayita akakaaya akatuufu so sigiri emizinazina ono omukyala gye yeerimbikamu ng'awoza ayambadde obukaaya era ne tulaba akafaananyi ke nga bw'okalaba awaka omukyala ono Zahara totto. Naye bino byonna zubeeda naye akakaaya kasiza nti omu kubo ate mwatu ajja sookayo munne Montana naye luno olutalo terugenda kuggwa. Omukyala yakombye paasi n'alayira n'agamba nti musaaga terugenda kuggwa. Finger PROJOURN media tulinze gye binaggwera omupya subscribing atweyongereyo.